bampita omusawo Frank Balibawo. Eddwaliro lino we tusanze omulwadde Alimpa Ronald eyafuna akabenje. Okusinziira ku ye atugamba nti abadde afunyemu enjawulo. Eddwaliro lyo likola nkola ki? Tulambuliremu, tusigire ekifaananyi. Likola ku ki specifically? Well, eddwaliro lino ddwaliro lyafaayo. Eddwaliro liruddewo nnyo okumala ebbanga kuva ku bajjajja baffe, era likola ku bantu abamenyefu ab'enjawulo. Era nga mukulu Ronald we yafuna akabenje k'emmotoka ne banne abamu abakakasimatuka yaleetebwa wano oluvannyuma lw'okukutuka ekisambi, n'afuna n'obuvune ku mukono. Eddwaliro lino likola biki? Eddwaliro lino likola ebintu bingi. Likola mu bantu abamenyesa, abantu abafunye abamenyesa amagumba. Likola ku ba stroke. Likola ku bantu abasanyaladde oba nga bafunye enjala ez'emikongo gya spine. Likola ku bantu nga balwadde ba migongo. Likola ku bintu bingi. Tukola ku bintu bingi. Tukola ku bintu bingi wano. Tulabayo branches endala abalala betuulira abeyita balibawo beyita bweyisi oba mukwatagana nabo. Ekintu kyabalibawo kino kiwanvu, ebimu sijja byogera nnyo ku mpewo, ebimu jja byesigaliza. Kiwanvu nnyo, kiwanvu nnyo jja byesigaliza. N'ekyo kyemulina okumanya nti balibawo ensibuko yonna yonna eri wano gayaaza, eri gayaaza, nja sikyesigaliza. Kati nga munnange era waagambye nti ne abaana bazaaliddwa nga balema, abalina ebitege, embaliga, kubazaawo enkobogo, kubazaawo twagala mutusigireko ku kifaananyi. Omukulu Alimpa Ronald nga baakamuleeta wano yali mu mbeera ki? Bwe baamubawa mwalaba nga mumusobola? Tumusobola naba tebanga lyamazeewo enjawulo mangi. Ate n'ekirala mpozi okwongerezaako koligi wange kyagambye, omukulu Ronald we yajja kubanga era siku egusoose abantu ab'enjawulo bakoze ki? Bajja ate abafunye obuvune obusinga n'obwa Ronald. So kiba sikipya mu maaso gaffe, tulaba ate ebisingawo eby'amaanyi nnyo. Era we yajja netubeera nga tusobola mumanejinga ngeri abalala be bakola ki, abajja ab'enjawulo ngeri gye tubakwasaganya naye nga tusobola omukwasaganya, ate asobole n'okuddawo akole ki, atambule bulungi nga we yali atambula, adde ne ku mirimu nga we yali agikakkalanye. Kati osobola ayinza kuddawo mu bbanga ki? Eky'okuddawo ekyo ekya Ronald tusobola eggumba eryo okukwata obulungi tuliwo emyezi ng'ebiri tebalisobodde okukwata. Then awo natandika okutambula, natandika okukola training exercise y'okutambula wiiki nga ssatu. Kati okuddawo nga ye emyezi ng'esatu. Atera n'okwongereza ku ekyo, omuntu yenna okuwona kisinziira kati kijaba amenyese n'obunene size. Bwaba nga mutono ng'amenyese kisambi asobola okuwonera myezi ebiri, bwaba munene asobola okuwonera myezi esatu. Naye nga abaana abato bawona mumawa mu weeks. Nedda, ebisale byaffe byakutuula ku mmeeza ne tukunnyonnyola, era omuntu yenayenayenna abatuula bo baabatuwuliriza. Ebisale byaffe tutuula ku mmeeza naawe ne tukubuulira kye tugenda okukola, ne tusinziira okwo.
kye tugenda okukola ne tusinziira okwo naye ngaebisale byaffe biri very fair biri fair nnyo kyobalaba nti tutandikira ddala ku muntu wa wansi tulina wano abantu aba wansi ddala abatasobola ate malwaliro fene tubajjanjaba nga tukozesa enzijanjaba eya alternative treatment omuzungu kyayita enzijanjaba kale abalala abantu bakitwala mu ngeri yanjawulo tukola ki netunabanga mu tukola ki tumujjanjaba naye nga ebisale byaffe biri fair nnyo okusinziira ku kyetwawulirako oba ku kyetwalaba omukulu Ronald Alimpa bamugye mulago lwa mbeera z'abayimbi banne kusiiwuuka mpisa kugendayo nga bamu wano kiri kiti abayimbi tebabamalaako mirembe kubeera nga bajja buli kaseera bamalako emirembe boogera bino baleekaana balwadde abalala ekyo tetunnabakirabako tuyina managementi yaffe ate tuba tukontrolinga ebintu ebyenjawulo era oli obanga oli mugenyi wa mulwadde oba olina okukola ekina oba olina okubanga ogenda kukola ekikuleese oba ozze kulaba mulwadde sitiikinga ku mulwadde wo ate tolina kujja kukola ki kusumbuwa mbeera y'abantu balala b'osanzeewo so tetunabakirabako ekyo tunakirako bantu kujja kutataaganya mbeera abajjanjabi b'omukulu Alimpa mubawe y'obugambo obw'essuubi abajjanjabi bo ne bafanzi be abajjanjabi ne bafaani kyalimpa ali mikono mituufu ate buli lukya afuna enjawulo era nga ne famire ye erabako kubanga ebigambo bino byenjogera ne famire ye buli abantu abababuuza bagamba tulabawo enjawulo naye yenyini nga ye yenyini kuba yenna nyini mubiri empulira gyawulira ewa essuubi ery'amaanyi abagamba mbu eddwaliro lino lya kinansoba lya kigundi muyinza babuulira bati ekintu ekyo abantu mubaawulirenga ku ngeri gye mukolamu ebisinga sandiyawudde nzijanjaba naye ng'ebiseera ebisinga omuntu ayogera ekintu lwakubanga alina information waagijje nga talinaako bukakafu naye abazzeewo abantu abazzeewo ku ddwaliro lyaffe ne bafuna obujjanjabi wano bo bamanyi kyebafunye mubufunze boogeza ignorance ignorance yes boogeza butamanya naye ng'ate nabo bambi gye bali mu nsi toyinza bagaana ate buli muntu alina right okwogera kyayagadde so ekyo kibeerawo kibeerawo ate nabo gye bali ate nabo bambi babaka bamwe obusembayo eri aba clients bamwe oba balwadde bammwe worldwide babaka obusembayo eri abalwadde baffe yonna gye bali tubeebaza abajja wano ne bafuna obuyambi ate ne bawona era twebaza n'abantu abatukkiririzaamu kubanga omuntu aba akukkiririzaamu n'akuleetera omulwaddewo ng'amanyi n'omuwonya ekyo nakyo n'ayita ebunaayira yonna n'amukuleetera webale nnyo era tugamba ne bana abalala bonna bonna abatatukkiririzaamu nabo batuwa omukisa ogwo babaleete tujja bayamba mbeera ennungi ate kasente akasaamusa tweyanze.